Balamsi zako mwena habari ku Ugandan lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu goberi ansu vila mwlebulo unji. Waloka story kano. Kansa nyo siza. Nyingamba kanka wako li demu. Aha, ne social media cheta atukoli. Kali, 0 musanvu, 8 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
fananyiriza ko ngebyo n'abajya kwa bikorera banonje ko muri linking up yep kakati omanyi Facebook wene yagadde nnyo Bobi Wine kyakulanyi center mwa watu bamwagadde nnyo ngabo okyulira era ne batokona okutuwa amateeka waliwo abaana abekunganyiza ne bakola amateeka agafuga Facebook naye nga galireted tukyagulanyi ngegana amateeka wammanga ge bagambye ng'olina okugoberera ng'oli ku Facebook bw'otagakole gono manye binaavaamu etteeka erisooka tovuma Bobi Wine ku Facebook bw'omuyingira gw'omanyi etteeka eryokubiri toyisaamu Bobi Wine maaso kiri wano etteeka eryokusatu libaatuwadde owanga Bobi Wine ekitiibwa niŋŋamba etteeka eryokuna towaayirizanga Bobi Wine etteeka eryokutaano osanga mu famire ya Bobi Wine ekitiibwa etteeka eryomukaaga tonyoomanga Bobi Wine eno liba likwata ku bano bano bannamajja bamunyooma okitegedde etteeka eryomusanvu otyanga Bobi Wine etteeka eryomunaana ndyeriradirya munaana yadde otyanga eryomwenda olondanga Bobi Wine abiri mugumu etteeka eryekkumi nolikwata ku bebe kulu muto walampanga Bobi Wine aha neyatugamba natugamba nti feri yatudduso either you stay quiet or you break one of them at your own risk bino this might not be serious era toyiza bibe esingako kubanga Mark Zuckerberg we yali akola Facebook ye bino teyabiteeka naye ngawo manyi munange there's a time whereby abantu batukesha ne baagala omuntu ekisusse nga kyonna ky'okola ku muntu oyo nga kibi gw'omanya nira n'ogenda bugenzi ku Facebook n'okomentinga ekintu ekibi ku Bobi Wine gw'omanya kidirira lwaki ekyo kijja kulaava abantu gye bakuwaddeko one ekyo kijja na hopes kijja na kitiibwa ekyo kireetebwa suubi abantu gye bakuyinamu on a certain issue mukimanyi bannayuganda bangi essuubi lyabwe liri nnyo ku kyagulanyi sentamu people have hopes and beliefs that kyagulanyi sentamu can change our lives okuva mu mbeera gye tulimu n'agifuula mu mbeera endala that's why osanga ebintu nga bino oguno omukwano nebyo bataddewo n'okubanga tebafuma ku Facebook si lwakuba nti abantu tebalina mpisa mujukira laavu yalagibwa President Museveni mu myaka gya 90 mukaga ngajja ku ntebe y'eggwanga ye laavu abantu gye bali mu kulaga Bobi Wine President Museveni we yajjirawo n'asooka tuvuga emyaka 10 nga teri alooza nakukya kulonda emyaka 10 n'agikalakata nga tulonze tukoze ki naye nga abantu bali kimu President Museveni waali because people loved him so much olw'ensonga nti yajja n'essuula empya yajja n'okukyusa obukulembeze yajja n'okujja abantu mu mbeera gye twalimu yadduka wakati wa nkaga mu ebiti n'ekinana mungu mwawo ebintu byali bibi nnyo wana Uganda just period ya myaka nga abiri awo byali bizibu nnyo naye Bobi Wine naye azze myaka abiri after 34 years ng'abantu bali wana Egypt kibanugira wana can people have hopes and beliefs nti Bobi Wine is the savior Bobi Wine is the messiah okitegera ky'obola abantu bagenda kulonda Bobi Wine kufiriza bufiriza kanunu period nga mukibagala okwenda Bobi Wine tebaagala kumanya oba alina manifesto oba talina bo bagenda mulonda because baagala kuliki kati bino bimulaba Facebook n'oteekayo Bobi ng'omu insultinga ne bakuvumirawo n'oteekayo Bobi ng'omu ne bakuvumirawo ekyo kiva ku love nnyinja gye bamuyinako kiva ku kubeera nti they have a belief that he is the game changer oba okategedde bulungi akitegedde ku bya Yesu mu ngalo nze wasoma nnyo.